Muli mutya tuina life tuli ku lifestyle tuina rose constructions kuzimba plans za mayumba nebirala mujukira ku weekend mutabani waiga omusika Augustine I mean yani Pastor Andrew Jengo yakola birthday birthday yo yaraweze miaka 2 mwezi atunga watugamba na ye abakozi abakola ku BS TV ne ku church bibamtekera party ebu kufani nimbira babibyo abantu bade banazo kusonga mu ngalo mu mucyaro uyo eyalisa Jengo cake omucyaro uyo mweru uyo nkaka sefani mu bira byo ngamulisa cake yari ngo kwebuza ati yo no mugore yo no mama wati weekend we kanisa chichi omucyaro uyo I don't think it ye mugore omucyaro uyo bamuyita Kamira omucyaro yakolanga ku TV eyo ya ABS TV okuvela le mamega bibamu kubatandika o TV eyo yayitanga muki in fact simuganda omucyaro yalimo musayi omuwarabu warabu arude ko nyonga akulira ku TV eyo ya Pastor Iga ku ABS awo bamanyiganye kumala ebbanga so I think it was just a moment of happiness ngawo manya bazungu nabakazi okwera bisa nasala bamulise ka cake amedisti abakuyaje abantu babaddewo naye sirowooza nti Kamira ayinza okubeera mukyala wa Andrew tekisoboka because Kamira mukyala mukuluko okusinga ku Andrew bingi ebibaawula bingi nnyo ayinza kuba yamweyagaliza oba yandimwagadde amweyagalize naye Andrew gwemmanyi n'akajanja ke ntasobola waliwo ebintu byotunula nogamu ekyo kijja kukola naye oku disclaiming ensonga eno I don't think kyemulowooza kituufu Andrew aba wakwagala kale okukwatamu teri kigana kukwatamu naye tayinza kera kumakya natwanjulira Kamira nganga mukyala we tekisoboka abakyala babaddeawo ku bulembe bwayiga abamu babayita n'aba stepmother ba Andrew okitegede ba Kamira type babayita ba stepmother ba Andrew nga wemanyi ba insiders so oyo siye girlfriend wa Andrew si yeye just oyo yakolangawo yo ku bakozi nga balaba bakalu ba pista tu ba Irene waliwo ndo bamuyitani namu biro n'abasigadde mukozi ngaabo so babaddewo bonna ne Kamira okujja mu butaala Kamira abaddewo awo ng'akolanga mukazi mukulu nga Andrew mvubuka muto nnyo myaka ng'ene emabega Andrew abadde bujja 2014 awo TV weyajira n'ekyaka Andrew ng'asoma n'abusomi kati so tosobola ku ekyo kituufu nze wasoma Manuel mwe balinnyo okwanga mutugoberera.